omuganda wange yenamakula erema akwagala bao kakasa kakati nze nazalibwa anamwe mwebiri weyawulaawo n'ogatta oba mumyaka oba tolibubi 1982 oli mumyaka ogambye meka ngamba ogambye olina emyaka nebeka kinaana oli munsanvu oli nsanvu mukaaga tonaweza kinaana neyanziza nnyo okyali kito okyali kito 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 ate nze ndi muwuliriza w'amarediyo gonna bambe naye neyanziza nnyo okumpa ku muzindaalo ŋenda nendaba omwami gyali nze ebyo byonna byonna ndi ku baana era banzimbira ddala ennyumba yange ndyaba obukasa veeno kati ekawuku ng'okkirira ku bukasa oku muzikiti nga tuliraanaganya opoziti waliwo muzukulu wange.